Yesi mukashyaka ntwolekede kyatweshewo olwalero. Kati yaba avumye n'akyogera kimulekawa. Kimuleka ludanga tawe wadde oyenjerera. Kuba kati gwavuma ya. T-shirt wagenda ekyennaku yagenda asaba mulimu gwange nga bwe saasoma. Ye asoma nnyo ne page nene nyala ng'ebyo bamugamba ebintu ya full figure. Ate yani. Bakola bitya musimanyi nkola biki? Kyova na befunguide mbunyambala akabina nze mukama Antonda bulunyize full figure mu gwanga. Bagambye oyambala ebbina? Mbunyambala ebbina lino. Konako. Kandi kwateke eryambala endimanyi. Tugenda kwolekera program weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one ng'ekutuusibwako n'abagereka w'omukwano Shifah nakawombe njagala weekanye Katonda akebera mitima. Kyobula abantu bakola losses nyingi. Kiddayo ku kali akagamba tewali mwava talina we yakola. Talina watakolera nsobi buli abo kyoppoka alina we yakola. Wetegereze buli wofuna ebizibu by'okumutula wansi webakogambe where did I go wrong? Yes. Abamba ine bono bono. Ani gwe nanyiza ani gwe nalire banja ani gwe sasa sula. Webale nnyo. Kanzola basimpoke na musonyiye ne basalako emyaka. Na yo obulamu bwalina ku nsi kigenda kumukabira ne bwalivaako ne bwalibera mu ntaana n'abaana be kiri bakabiro bayiriza alo bayina. Talina wagenda kiwona agenda sasula ekyo kibe ekisikire ekikolimo kwanza namukolimira babiraga manti akolimiddwa namukolimira mata 26 akolimiddwa namukolimira tekirivaawo kuba nalumizibwa yanto kyalinga nnyo ng'ayimya n'ayogera kubanga bali bamuwadde encourage yalina okuyitamu mbu kubanga bo bakola sente bazimba YouTube channel. Yes bazimba YouTube channel kati nze oli yagambe nti abaana bange bamira alavizi abana basimaye balinga alavizi nze nakati nyonsa 2 years mwana akyayonka kati omwana awa alavizi ayonka aluma n'ekifo ky'ennyama kakati ng'omwawabiranga bagamba yamusibidde bwerere asiba abaana b'abantu ku bwerere omuntu oyo ogenda muyamba otya olwo omuyambye gw'ogamba nti ku bwerere naye n'akikiriza nti bwerere omuyambye anti kati oli anoonya views kwono buli omu abukidde abaagwa mu politics baagala kunoonya platform oyimya ne mu bantu ofunye omukisa okwogerako mu bakulu olopa full figure omanyi abantu abatulopye n'abatulopa mumala ne mutukeberako temubotoke bemulopa nga tetulopeka nze ndopeddwa bangi bagenda bamuzayi ne bandopa nabaga wacha muwache wewe my daughter osobola okukola kyakola omanyi batulopye oyiwawo omubiri fetulopebwa n'abanene mu gavumenti bomanyi namugamba nti wacha wewe osobola okukola kyakola okikolemu kati gwenkolera abandi okumpi oba mmanyi yamanyi kati gwe opo mmanyi nnyo in and out mu buli kintu kyokola nga tofakinga life kiringa we bagamba nti olina siriimu n'ogamba nti bandogo ogenda kufa genda ku RVs genda mu treatment kiringa omusujja gukuluma genda bakube kikirize accept omusujja gukuluma bandoga genze mbasawo baganda tofakinga life topretendinga reality buli kintu nze nanya asajja bakwata obusumunuzo oba babulonda bulonzi oba bawujjawa alimba mind yagirimba nti ayina emmotoka afata giguze nakwana omwana abendi namwagala mbula mmotoka omulabira mu kusimbula nga yebuzabuza ali ku mazzi ate tawagiziza akanyenya nagongobalirawo nalemala topretendinga kwana omwana alina byamisinga oyogereko kirala abyeyogerere Bukanya ndi bubi. Bukanya manaye bananga abagala bukanya mukolero kasa. Eminisimizi bukanya mukolero ka surprise. Tene kutama bambi kitata. Mukolero ka surprise bananga abakazi abagala bukanya mutuyambe. Aja banewuliranga bali banji. Buli omu aja gamba kaninde munnanga agikole. Nga twala na mwanda kasigaza account. Alina mantu aleka erika. Namandu mulaba. Omulaba ali molu nyankole. Aiza kwa account number yagisigaza. Nese ndeza isi mateka nga mu abusa. Aina next of kin sina mwandu. Ne mukama Katonda. Bananga abatulaba sogedala opunjagala ogamba bantu sometimes tuba tukuba olwali kubanga tuli bantu human beings tefe twekumira kubana bannaffe tulonda mbe tusagana okwogera nti kati namwandu mbasina gwe nnumbi just okyogera boogezi tomanye nchanze ngendo kubera obani ate sina byaddala kubanga Ismat yatulaga mukazi musajja wattu teyatulaga ku mukazi
tulina gw'osaba naye just okyogerako nga mumanyi media nti olwayi ne musekamu nekitambula naye olayinza okufuukira ekizibu ate basanga balina olwedde ebizibu byabwe ku mitima kati bonasaagako museke ng'anyiiga bwe tuyina abantu abamu batwegomba baagala we tuli bye tulina bye banoonya ate ne batunyiigira mufo kikozesa obulungi okola otya oteekako mbeera katonda tagenda kublessinga kubanga nze ndi blessed from God eyampa ekyo kyendigwe kyoyayanira ate oba tonnabafuna kintu babirina bw'oba tonnafuna kintu celebrate ng'akifunye webale nnyo katonda naye agambe omuno kati bukenya akutte kutamani agenda okugulira emira ajja kulaba ng'onakuwadde afa kusala kekiya kyagenda okugabanako kyeyalabye ate aneesibapo waaki ate anaasibapo waaki kyekike yabupangidde bugenda bunywera butwalawa kino kirabo kati kino ngenda kifukirira naye ng'ebigambo ebyo mbyagala nnyo mmere ya mwoyo kwegamba njagala obbiwulira abantu bave mu fake life mulekerawo okuputendinga omanyi ngamba nnyo abantu nti ekintu ky'ogaggawala si kukola na maanyi it's a combination of many things reasoning capacity yo enkwata gy'okwata abantu nga bazze buli muntu wajja gy'oli wabaawo reason lwaki abazze sente byawukana abantu abasinga batuvuma obusiru olina gamba oli musiru nze ndi mugezi nnyo n'omugamba tugende ku akawunti kakati oba obwavu oba oli mugezi natusobodde kugaggawala ongamba tani toli mugezi ng'ate nze gwovuma omusiru nsobodde okukola ki nsobodde okumuvinga abantu bangi betenda bagezi nnyo n'abakubi ba plan nze mbalaba nnyo kale n'ennyumba singa ali bweti singa yakola we fulufiga mu kugula emmotoka singa nze bangamba katunde manyo paka ebinnemye mu binkolere ate nze n'aba perfect byonna mu nsi mbikole kakati ate ekyala nze sisobola kuba wattima mukama nambulesinga byenina mbirina ebirawo bijja buli kaseera ate n'akantu akatono ennyo nemeka kakulemesako okumpalana kosigazzaayo mu byonna ke kantu kosobola okukola kuba gwe olina kumpana buwalayo anti papa yayimba bw'olabanga tebakwogerera manya olina obunafu nga ggwe ow'amaanyi gwe boogerako essaawa eno badde nga nziraba abantu nga bazikutte nga nzirabira wala nange essanyu nga ngenda kukulira era nga kitegera naye ajja gigula lwaki gwe oginsomesa agingudde taginsomesa kakati tosobola gikwata n'ogula saawa kakati mukama katonda bwa blessing omuntu tomukolimira mubuuza akikwata ekyekyala networking kintu kikulu nze mukumpa njangu oŋŋamba nsobola okupushinga wantu kuba networking yange kati nze ngazi naye sigenda kukola byonna sigenda nze olaba olwengenda kawere wapasa bugingo nakagendawo naye nina bentutewo omukono ogwo omugabi ogwo Bible omuntu ojja muwa gy'otagenda era bw'akubuuza era omutwala ku ekyo gwe yogera mu Timoseewo ekyokubiri 28 egamba nti omuntu omulungi alekera abaana b'abaana be ebyobusika abaana b'abaana be baliwa Timoseewo ekyokubiri abaana b'abaana be baliwa ffe tulina omukisa gwajjaffe Abulahamu Isaaka ne Yakobo abaana b'abaana be si abaana bo bati omuntu omulungi alekera abaana b'abaana be ebyobusika kakati networking yange nze ngazi bw'oba tompaana ng'oŋŋamba afifiga munange ndi bwe nti nsobola okupushingawo omuntu nsobola okudirectingawo omuntu nsobola ogamba sekasona asobola kino ono mwana driver mulungi bamu emmotoka avuga eya kampani ono mwana kati nze nafunako obuzibu muzeeyi yalagira bampe driver naye nga driver bamuyisa mu system yonna era nga bangenda musasula naye nga omanyi sente zaafuna driver ng'ate ansinga ofuna esente ennyingi omusaala gwe naye nga bakutadde mu system bakujjanjaba bakola kibi kakati neŋŋamba nempa omwana omukisa nemugamba wano oluyingirawo nze ojja kunvaako ojja kukola nga olina kusikodiya muzeeyo oba yamaama oba yaani kukasa oyingirawo newokola ki neweeyisa bulungi ng'abaana mbatwala ate bantandika kunjogerako babagoba simanyi na bye baayita simanyi kati abo bosanga nga bakutenda obulogo eriba era banjogerako bibi byokka abantu abasinga abalema talina kirungi kyakwogerako byombi manyi mbiseemu tomanyi nti industry najingira ndikaana kato kati manyi abantu ensi mwe tuli ku planet eno yeyeyambaza opusfa fashions fashion togimanyi eri wali eyina engoye ezakabata yazeretera direct origin from Turkey kakati weyagala kuwa na mwana wabe netomalaako muleke tanoonya ono manyi mukwaniza nebyo mutasobola mwepikapika ate ono alina obuzibu akulira ku simu kati yakubedde akafaananyi nokumala era ekiro ngenda mumumaliriza ngenda kulyayo n'okuwuta mpuute banaye bokanya musiru kakati obulamu bwe tutambuliramu
nze okumbagamba nnyo wano newozimba ennyumba nga ya bbeeyi nnyo nga nene nnyo kalina ngaeyo nga teriko musimi wa ttooyi eba teri nnyumba eba efu tekisoboka naera obweza olujja naanaaza obunaazembwa mu bulamu bwetutambuliramu manya wookoma omuntu manya wookoma mu kusaaga manya woyingira omuntu oyingira muntu famire personality y'omuntu olumbi abaana b'omuntu ye kennyini omwami we omuzadde you know that is bad ate ekikolo okituveeko musobola okuyomba kyabuntu n'okunyiga kyabuntu atanyiga abeera musiru naye yombamu okite okyogedde kiveeko negwe buli otamiira buli wafuna ebikunyiziza buli bakukyayi bolaba abeeyagala bamina babakubya embaga oli bamwanjudde omukolo middembu afe ng'azaala kati muwala akyatayagala mmina kyaliko alina omulenzi we wa myaka gye bajja kukola aba tebannafuna binene nnyo bajja tuukayo ani atakyagala okugjako abantu emitima ye anatagala zadde biba bikyaganye lwaki tetusanyukirako babifumana mina aba alira obuto saba allah kati olabiraawo omwana wo ng'akonzibye yatafuna mirimu kekataba mu kifo bwakona bulinga enkulukuku nga tomanyi gwe byokola banno bo wabavuma ayinza obba saakuddamu naye nagenda nekkaabira amaziga bayibuli eyogera mbagati ya mukago nyirwa musanve nti katonda tasekera kwanga bintu kyasiga kyalikungula kati nno musigange birungi mulikungula ebintu life is what you make it basanza basiga obi mulikungula bubi abantu bali mu kukungula bubi tebamanyi be bakola bye bali mu kukungula n'abakungula obulungi bali kweyagala olina akuvuma nze neewuunya muzeeyi yannonda nga saasoma era nkibagamba nnyo nti saasoma si lutalo oluzungu lulimi bulimi lwe tuyiga ng'ennimi endala naye katonda omuntu azalibwa n'obwongo bwe sinjawula wisdom ku knowledge omuntu azalibwa n'amagezi ge omuntu ozalibwa n'obwongo kati obwo byokujajinga abantu oluzungu obisanga wano mufa abanaku ba Uganda wano but you go to Europe ogenda kudiba n'oluzungu lwo mu Europe osanga ya erasa ogenda kudiba n'oluzungu nga oloka interpreter ngayogera mu Russia waline kifuna mu luzungu tayina mukagambo ka luzungu kamanyi okakasa nzera Shifah nga ina sene mvundu yajiguze motoka oshitegera kakati gwe jonvumira oba wali oyagala kifunga gwasoma tewakifuna sakola na application tinakisaba ate era ne wononwanyisa otya ndi muwabuzi wa president kyotagenda kujjawo ne wono kirwana otukewa oli yakironda nakisa mu parliament nekiyisa nekigenda appointment bagisayininga etaliiko kugamba nakati mwatwabe nga batuyise nga bendimu beebo tulidde ate birala ng'emboozi zemuliko zisukka TikTok nga biri toiza mobile onyiga nga ziri zisusse emboozi za TikTok kakati gwe nobakkiriza watokkiriza era najjo bakibagambye ne munakaana mutakyo kyendi gwoba omanyi fulufigo oli ekyo kyekyo kyendi katonda bayibuli yogera mu Samuel ekyokubiri nti katonda kusitona kutuza n'abalangira katonda agagawaza atayavuwaza abakolinso 17 begamba nti katonda ayimusa abo gwe boonyoma n'abakozesa okulaga abayita abagezigezi soma bayibuli wewe katonda wenenye mu mutima gwo kuba biwakola bimanyi era wadda mu kisenge kyo n'otulooka abantu bangi baloza abaana b'abantu nebo ne babula omwana ku nsi abala baloza abaana b'abantu ababo ne babazaane babeeraawo be batafumbirwa be baadiba ne batuma okwewa abasajja be batayina naye nga okimanyi mu mutima gwo tomuyina omusajja onoomufuna ddi nga topulitendinga ogenda mujjawo amazima gamanyi tomuyina ne gwoswa nembuli tomuyina kati fe abamu bwe tufunamu obuzibuzibu oba abasajja mutulaba ate abawo amabino babalabye abantu abalina abasajja bukanya ojja kubotoka tofa naye nga mubalabye omubalaze Peter abantu abalina abasajja ngaasula mu kifuba ky'omusajja bibeerawo ebiti abasula n'abasajja ate baabwe si babbeesi si bakwesibako mu kifuba si misinga sex kya butonde buli lunaku bisoboka buli ensonga ez'ekikuzokaze zitwawa nti ngadde ne wiiki nalwaddemu nti ye bebi kakkana nemukikaanyaako tukakkanira anti omuwomu omuntu awoma tebamukoowa okakasa buli tulima bibanga bupya abanga bakatandika abalala gye bawoleza mba obufumbo amanyi abamu bamanyi tutiisa obufumbo nti komera gwewo si bwe kiri tebafumbirwa baabwe kyokka tokimanyi mbuuza tukikola tutya batya genda obuze kusuza ni makula oba bampuma bujingo mumukeberako mbalala genda otunule ku mbalala kyatunula mbalala bagobye abantu ku ssaawa 3 kaceeka ngejjudde nga tabana babateeka yoyo musumba bujingo
Risiti kikulu. Muntu omugamba nti n'essaawa ya million 2.5 n'awakana ng'omugamba risiti yiino. Kaakati kikulu nnyo kino. Amanyi abantu baagala nnyo obujulizi. Nze munnange nina ebintu bye ŋŋamba abaana. Manyi mama Fiina mama wange. Abaana abo baavumako mama Fiina. Mama Fiina nanyiga nampeeza voice note. Nanga abaana bano bayita ki? Ne bankubira n'amasimu ne bandeka ku TikTok ne bagamba bajje ewange. Bajjayo nga baani? Olaba networking bw'ogitta. Networking ogiye kutuddeko. Soso capital mukutudde. Mama Fiina ye muntu gwokera ku machana gandi mpa business. Nakwata sente nazikuwa. Ne networking ogikutudde. Omulaze tumulumbe bulenga tugende wano. By force. Webale nnyo. Gwolumba omumanyi. Omubanja wamuteresa ki? Oli mukwano abana tabesonyiwa abantu. Okitegedde. Kakati zino views zikuwaga ne likes ne comment. Wama mulumbe genda yo kisambe kwa kifulufigo nkubanga oli loli mandi Museveni yafuga Uganda. Onkubanga olu. Abana nze simanchi nzo nkubanga olu sirapu eji. Nabanyesha nade ngamba abaana bano nga waliwo gwe bangamba nti bannango yakuba nakola smile live nebera n'abantu bameka nemba gamba tulina abantu betulaba naffe ne tubateekako nogamba kino bwe kankirabeko kyasama kigenda kuvuma abantu kirumbe naye ajjeke simu ye bwatya endinge live yebake mbuliri bwe bamugaye mama wali ku kitanda aliko oxygen afa kubira y'abantu babiri bakuletera obuyambi ng'onoonya mitwalo aga 5 tebabayina ndabyeko abantu nina abantu bendabyeko nga bagamba bakitalo nnyo naye nga bwatuuka mu buzibu n'omuntu ajja obuzza amukyalireko tamulina nga ne gwakubira essimu nzamawuddeko ku voice note ezatambudde kitegeeza tolina na million 2 ku akawunti gwavuma abantu tolina kakadde million 3 ku akawunti towezaako na tolina na social capital abantu tobayina kati nze banzibye amakamera banzibye laptop nya buli kyenkozesa show banzibye nanziba mumanyi abadde anvuga byonna yanzibye ebintu biri worth million 6 zirenzi buli kimu yali boyfriend wo ono mukazi omulala yegwe siberangako na boyfriend nga nkola naye abo be deployinga sibamanyi otuse ekibuye kati ndi wano ku Africa oil line lidda ngadda Kwentebe road ne lidda mu junction ya Salama Salama road tewali buzibera nanye Salama road nga kalenda kino ekigenda ku Luwombo nawe thank you kwewa mirembe sina mutima mubisi walana ekyange ekitali kyange si kyange nyina peace of mind nyina omutima omugagga nyina omutima omugagga okitegedde nsanyukira afunye kati ofunye bino bwe ndabye ng'osanyuse nange nsanyuse omutima mukufu kati ebyo kyobolanze buli kaseera mbeera ndisivinga nze bano babeera wano nga ndisivinga abantu bajjano nga bannoonya nga banetedde birabo banetedde bikini abantu nga nefulufiga kati gwadde eno atanjagala nga ani akiwa era ekyo kisiraani nze yabyegulidde owulira era singa tozenda disiti baniga yabyegulidde mukama munamati ni bamumanyi tebamumanyi bamumanyi yajja mu December ne muwa mukwano nga mu final channel yekka yamuvugako era yafana ne ku sente muvuga wadde nkwata YouTube channel wano bamita Zanero is a good person era kakati sente zabatabula omuntu wayaganye sente nga sintuufu kiba kibi kubanga tube bagagga ku mutima batandika okusoboza sente ebweru w'eggwanga kati ongeri gye nnali owa NRM ow'amaanyi nga nuupu enoonya bwefuna omuntu asobola okusirika kyekisobola okunzikakanya okitegeera nembeera nga sikyayogera kubanga amazima gali nti nabakuba ne mbafuula n'ebyeru kakati kwekweta akantu ako akanyina baako kati mukaleta ne bateerako essente bafunanga ssente akyovola abaana abanvuma basasulwa ne mu statement eno omuwala yagambye babawa ssente bo bandyako naye omuntu yandibeddeko awo conversation z'okugamba nti fulufiga next kuyisima eriko conversation yabe kuliko ssente abantu banupu bangi bagendanga ewa jeno ne balya ssente nga befudde aba NRM ate nga badde ne bagamba nti baaki
banupu ne balowooza mbu nja boogera nze tebinkwatako oba ogenze n'oli akoolidde oba okuwagira guba mutima okwagala omuntu mutima nze kati Museveni samagalako ssente era sizifunanga era nabadde njogera ne madamu Jane ne mbagamba mugende mu akawunti kubanga gavumenti okuwa ssente okukuwa n'oziba miliyoni 2 osayininga ennanga muntu bayinza okusayininga sendaga butonde 2 ne mbagamba mugende mukebere mukebere bw'oba waliwo abantu wena sayininga miliyoni 10 muntu ali mu kooti mumbonereze 10 obukumi ne bamanyi olina ebikutiya wano wajja lwakulya ssente wajja wakyakweta zaali ssente no okwagala okwange tebakugula pesi yaako tebagigula nze sipuyiteninga bwe manjagala amanjaga tebondaga ntonjagala mba sikwagala Katonda yampa omutima gumu ogusalawo ne gukola ekyo nze ondaga ntonjagala ngamba bugambe alhamdulillah Mungu webale kuza kutugala ate omuntu bwandaga nti anjagala njagala n'abantu bo ye networking kati abantu bamanyi social capital kyeki nze ndabye abaana nga bavuma musumba bujingo akosa abantu abasuka mu 5 kubanga alina nebyotamanyi gojja kutunulya alina radio 6 by the way so teziri 6 gatako TV katomanyi na church gwa wojjo mukoma kubanga bibyo mumanyiko naye omuntu gwovuma wabadde n'abadde banvuma ngate yabakozesa bamu babagobe no bagoba babagobe nakati bayaya nabakadde bali bawali amabere mubaze ku minimu mutusaasire munange full figure twamuvuddeko abantu bawano bavuma nakolera video buli lunaku nakyala ku buli channel buli lunaku nakyala ku channel ngayogera kugwa omuntu nabuka parties yaberera omulungi choga okuva wansanga nali mubi mwaka gumu 2 3 4 oba mubi nnyo gwa tatunuddeemu awo biseera ebyo bagamba tuli babibe batunoonya sifa tubanoonya tunyumizamu naye ekintu ekisinga obukulu njagala okugamba teri kintu kisinga social capital sente zaawukana n'obugagga ebintu ebyo byanjawulo abantu tebawula ssente nabugagga okumanya n'okutegeera byawukana n'okuuma ssente nakyo kyanjawulo n'okuuma obugagga nakyo kyanjawulo naye social capital ekyobugagga ekisingayo mu bulamu ye social capital kaze sobola kubeerawo nga sirina mulimu neva nabadde ndi ewa bujingo bawulidde buuliza Jennifer bagambe ve ku soroti eyankubidde nga ssente zampa zikubisa wala emirundi ate n'okola abantu baba balowooza mbogenda osabaza bwereere eyankubidde contract jagala nsayininge ekubisa zenfune n'emirundi egi otekako omumanyi onabale balyeku sijja mukweka onalebo balyeku nga ssente zampa zikubisa zenfune eri emirundi egi tuli ku Baba TV ku Baba ne mugamba onalebo nja kujja no problem tuli ba family kubanga nze si lwaki Martin yagambye Shifah nasobola okunkolera eno shaba Baba temwagala full figure lwaki yagambye bwa waliyo omuwala nvuma n'omulenzi era in fact neba nange omuntu ono akumanyi nnyo akufollowinga nali musuwinze nze namugenze siina balabe mugundi bali bagenda mugoba ku TV naye olwokuba nina omutima omulungi naye ogane onalebe ne mugamba mumuleke akole muwala yeeyiya omanyi omuntu yakingambye yes naye andeke kubanga okukola erinnya nze samala kuvuma ye tewali nsonga lwaki anvuma omuwala yali anvumidde ebbanga ddene era mulinze mistake emadde mwanjogereko bino myekonectinga Uncle Martin ku bantu bangi akati omuvubuka nennaku zino era yankoledde olwo omuntu ayonoona social capital yes nennaku zino yankoledde video mbusimanyi nagobedde onansi yamugoba nti asimanyi biki njirina naye nja mu disciplininga nze omanyi disciplininga omuntu bana mugamba andeke yagaana nze botosobola kunjogerako bulungi ndeka ndaba bulabi bwoba badde okitwala nti ompromotinga bireke engwe abantu abasinga bakajja na YouTube channel zakajja sifaga mbere open nze na YouTube channel yange nkulu nnyo nene gyeri naye nakwatanga content eno muwa bana abantu nti sinanyo kyamanyi kyensobola kubawa ate ku social media abantu abandyogedde beba Ericom abo Ericom bebandyogedde Ericom yatandika bino ebintu ayogere yes yayigiriza bangi abayogera kakati nze mbadde n'erinnya for long time first of all nali ndi muyimbi enye nange sirifunye jjo nalifunya mu kuyimba newe yagana ko saka lifunde mukwemula mukuvuma ombuza navumani tamwina mwana ali kuvumyeko buli muntu aganti full figure avuma ombuza ali akuvumyeko tinedda na yakugamba kimu full figure avuma era nze mbibabuuza nnyo nali nkuvumyeko oba nkuvumemu nze omuntu nakuliyatinga kekyo kibi kyokka nga ekibi kya pushinga nze ndeka bwe mba ndi mubi please lwaki okwata ifaananyi yange biteka ku mukutu gwo bwe nakushiwenga ngera mbeera mubi
nze mbadde nkwata content ne bamuwa ku bwerere ne mbaba sponsor ku bwerere buli sponsor gwe nina abaana abo kumanya babi nze waliwo omuwala wano yantekako utalo nampanya jjajja yichuli alina YouTube channel namuwanga content nangamba oyo omukazi yangamba nti no nvume yichuli mbu yichuli yamuleseka akawala ka upcoming twali wane wasula wenyini nze ngana akawala kagamba nga sikamanyi nangamba yichuli okumanya mubiyisi moyo yalesa akawala mbuka akole competition nanga ayagala kunsuula ze channel yange najijja Dubai nene nyonnyo wala acho muwala kakati nangamba ne mugamba akwala kekani ovuma ogi wange mbogo mixed ngenda kulaga messages buli konde liko twati gamba ke Dubai ndabika nasoma nako ku mbogo mixed furu figa akwata akatabo takasoma njagala babulira akatabo nacho kanchikirya linga kiveeko ne abantu njagala kunyo nabo bannange basesa gati nyine katabo ye ayomba oba bebakawa abantu bayina ito ibalumya omuntu banenze nkyewanye ddembe ekyo nyinyi kyemukola kyemwogera akatabo kyekinsasuza ekintu kyebaita kwogerako nyini ko yakakola kwogera mukategedde mulina okulumirirwa lwaki tokasomye nnyo ekyo kyekinsasuza oba okoze nze mpa nkoze gwoyogera nensasulwa kiki kyebaita brand ambassador w'ekintu nze ndi brand ambassador wa AMS nsasulwa sente ono yamanyi obwana bwenfuna kitegeera brand kyobola sala kwa wantu nga sina kintu kiriko AMS kakabere kakomo era wadde nfunye sawa ya bukadde nakakomo kalino sigala mugagga nanga mpe kusse kakati omugaga bemutwalidde bonna kali batanse kumima ate nkyabagalayo nabagobe ne banamawulire nabagobyeyo gyo namugambye siyagayo banamawulire kakati kimwakoze mafina kyammaze okulaba ne musumuluza omwana w'ebirabo sumulula singa sumuludde jjini ne libambala era nga mufa obusente fina sumulula obusente abagabireko mutegedde sumulula ekirabo kiba kirabo oli mwana we ne mufa ne muswalaswala omukazi mwamufukira kizibu ne mwagala mukolako kayumba nga mama fina namugambye nedda omukazi ono yali ewaayisima yensonga lwaki bakwata omwana oyo ne bamugamba akole akavidiyo kagende ewaayisima kati omwana we akavidiyo kagende ewaayisima yisima afuka taata we kati alese omukazi ng'akaaba mumunange naye ntundira mu katale mama yo yakuba amabere wansi mumunange naye ntundira mu katale bakokya okuba bakokya nonyeza amusimulaba gezo olinye yaganye banzaala nagambiddewo ajyasini mbutujja kutwalewo ajyasini walaba yasini berola bya misi kigundu yasini namugambiddewo tojja kulinnyayo era toliddayo amu namugambiddewo olaba abantu bebasiga obukyayi mbundalinkola mu katale bakokya kati bameka boyagala okujja abayokebwa akatale mbunonyeza amu mama nakoma lwa katale akabi obuziga bw'ekirogo kati nzirayo wali bakola bati akatambira katege isima omwana bamutege isima omwana ono yakola ati akatambira kagende wa isima mbutaata munjagala onzaale owulira bulungi yisima bwafudde baleese omwana n'omukazi omukazi akaaba nti eri akolera mu katale bakokya buli jaludde ng'anoonya amu ategera gatta datisi kati baagala amu kumufuula mama fiina temugenda fuula amu nigira temujja kulinnyayo sekiwita yona nagigambe edda muwala mpeka akazimbo jakawulira ne bandamawulire mwabagobezza tuli mu tiimu za mipiira tugenda kukwata baluni baani basimanyi ba Ronaldo ba Messi kati fulufika gwowaana bamuwadde bwanampala bw'ekisaawe omanyikyota brand ambassador kinkakatako okuba ne amu wonna wembandi njagala nkugereze nga bwolaba Messi ayambala Adida contract n'omajja company ne musayininga tamba ne Adidas Luni asambira mu Nike company ne musayininga efaananyi atamba ne Nike kubanga brand am a brand bobaza kunjako content nosanga ne AMS kiriza gononyeza bojja nosanga ne dagala Jojo Tailors edagala yogamba mbwalanga obudagala n'obuzizi amazino ga am kati notunyota amu gojo badojja obusente bwoli ogenda mutunyota mbwalanga obuzizi eyo view nakyo minota wa am tulina namalaga bata AMS tulina amaziga bata AMS tulina view nakyo minota kati yaba avumye nakyogera kimuleka ludanga tabe badde oyenjerera kuba kati gwavuma ya t-shirt wagenda ekyennaku yagenda asaba mulimu gwange nga bwe saasoma ye asoma nnyo ne page nene nyalanga ebyo bamugamba ebintu ya fulufiga yani baba bukenya nabatwalayo anti yagamba wakabi asoma nnyo kakati ogambye njagala kulindako ogambye mbu alanga obuzizi ku mukutu gwange nze ndi brand kinkakata onsanza n'ebyange gwo nnoonyezza oyenjeera oyina mujja mutunuze mu kamera oyina ba X nyoko jali mutunuze mu kamera mugenda butabika kanale mukwata na balalu nze nayi simfete badeko content wana eche bwo kivaako nze ndi brand gumira byonsanze nabyo nzola musumba bujingo yansaninga ku TV ansasuwa sente nze mu nkoza kya sinfuna sente ku South TV obuzanga senkubuge
bampa sente z'amafuta buli wiiki ozimanyi naye ntamba ne amuzi kuba yansanga nayo ne kuseti twalanga bwendi n'ebyange oba tonsobola please leave me ndeka ne bw'olaba nga kyenkwaki you can take me my what kubanga kyekyo kyendi akyo ndabye nakyo wagenda okundaba nga ndi blank abantu abasoma ennyo nga balina empapula nga tebalina that confidence joina kimanya tamani basayininga kubeera mu muntu okubeera brand ambassador kyeki omanye essomero ly'ebiti yali mmeso gwateeka aba wa pepusi oba bamuteekamu kooko maaso yali ani Ronaldo bamuteekamu ki oba ali pepusi nze kinga katako n'amazzi nywa ga view nakyo ndaba nnyo ono Mbappe engeri gye gwensinga okwagala Mbappe nange maganyo mufirika nze nyaganyo bafirika abaddugavu mbagala nnyo kakati Ronaldo bamuteeka pepusi maaso bamuteekamu soda oba ali kooko naye nga alina contract oba y'amazzi oba kiki kye bayita brand ambassador kyeki yabijjawo n'abisenda bw'ati tosobola tula mu kamera naki kuba kati ekinga kateko okubeera mu kamera n'enkofiira yo eya brand arm because ndi brand I'm a big more than you yensonga kyavuga mmotoka nonoonya kati gogamba ndi kutonanga obudagala musimanyi nkola bitya musimanyi nkola biki kyova bana befunguyidde mbunyambala akabina nze mukama ntonda bulungi nze full figure mu ggwanga bagambye oyambala ebbina mbunyambala ebbina lirino konako kandi kwateka eryambala endimanyi ombya bamanyi wa TV TV naye manya waje twazze lwaki onoonya kyonoonya nze akiina ate onvumirira ate onjogerako ebigambo ebitali bituufu njogerako ebituufu nga nze nayogera bituufu nabagamba mbakooyera mbamaze nemugamba gwajja n'ekigato kimba nomonna bakimanyi kyali kyeru nga kyagolobege bwe kiti n'ekigoye eki nze nkuwadde content nkuwadde abagaga bakusasula beerako appreciative gyendi wulira beera appreciative gyendi nsiimaako obwolumu naye kibaleetedde obuzibu butasiima bantu wano akyama nawo najja amafuta nga tagenda kyakozeewo ebbanga newemwede ne content nga gunda gisalamu so ebintu ebyo bituluma bw'otabyogerako bw'otamuddamu nti obeera mubi wamuddamu nti wamuvumye naye nga yeerabire byakogeddeko nze navaayo ne ŋŋamba nkoye YouTuber abantu bamanyiira nnyo era nze bwe ndaba omuntu nga gwasobola okweyogerera nkuwagira weeyogerere fe abamu tulina maziga nze ngenda n'enkaaba wampe emitwalo 4 nabuuza oyo mwana gyoze yazikwata 8 bw'oba ogana nje esimu ogenda gamala kunsindika emitwalo 8 ekyo ate bulandi y'omuntu ate ojja kwesanga oyo takumanyidde ate oyo mukwano gwange naawe anvuma bagikusasula oba bakuwa ebiri nofuna ekikomando wuuyo gyoza kubula esente zenfuna kwegamba bano abantu batu appreciatingeko sometimes nze YouTube njagala nkubule opusifa mbeera ku YouTube channel nga 10 ku kasuku ku kavitoni kwani ate bana bakuwa views omuntu omu yisima yafudde abeekokola nze okufa kwa yisima kwe kwandaze nti abantu abo babi yisima tugenda ku TV gamwe tulinya n'olinya boda program efemero kanogirekera omusirikale banogireka mu jam osange program yisima yafudde TV zene zibadde zimukyaza wane zibadde zikyasinze wadde ogenda okubagiza taata wadde otwala akasawo ka sementi wadde akalako omukyere kubanga amalo ga yisima tegakola talina mwana nti mugenda werera mwana yakwata milioni 7 mwezi nakola kukuzika konna ne tata namuwa amabugo tata nga afeitinze naye mwegisima ku TV kwa badde abeera bayituba bonna basaba sente wuuza bukenya wuyo transport n'amafuta agagenda okuzika zempadega kakabye agakola ki ogenda okuzika bagana neze ndoza sina mixer za sente ezo nze ntoba butobi bukenya akunyumiza bolo zamba waiza siba waiza kati wonna babi abantu balina mukwano yisima abadde akera n'ayogera nange nkera wano nenjogera nentume ekyokwana ne mutumiza nentume ekyokunywa ne mutumiza ne tutuko ogenda yatene abasinga bagenda okuzika baziika babawadde sente baba sasa ogenda okuzika yisima nagenda neteekamu agange nezika nawe antu gwakasajja gozungana gwakano gwe togenda gwe kamu 15 jange nenzeza balemwemu ogenda okuzika abala bagenda mu bupale ogenda otya mu bupale bwe butinga ogenze kungubaga anti bategedde waliyo amawulire kubanga ogenze kwetega bwenna wayagagala amasalongo hawayo baba basajja ndowooza balabi basajja banjayanira wano maya basajja banjayanira wano okuwooma wuuyo mubuuze salongo banjayanira wano siza salongo ndowooza olaba yegana mbeera mbasajja babongo etagiri eminyira nga nabo sibawa ngate bagagga bajja nogula emotoka bajja okusuubula bagagga ne bankwana ne bampa n'essente naye nabo sibawa kati oite kali akalinga ennyinabo kasajja katukagende kalime kakavundireko eyo
naye nga mbagamba ekigambo kimu ekisooka mweyagale nga bannayuganda ne wona osiga obukyali togenda bukungula ensi tewala alina bulamu bwa muntu mugezeeko okukola ebibakwatako focusinga ku your life. Abantu bangi opuseba nga nenkola bidero yonna gye nakusanga oyina likes oyina views oyina emikwano nenga tomaze kuvuma muntu osobola obutavuma muntu nofuna awadi twazifuna dda simanye za YouTube webali nnyo najifuna chane yasooka ne bagikuba nenfuna ey'okubirenziramu bupya kubya nalo ngateba n'abaana byokunywa bana bavubuka asoda yadayiro gera ku keeke bamunywedde naggwamu tusembere ku keeke naye nange kambalekereyo kano kaliko okongeza ku kiki kyogambye omuntu okugenda ekyomuntu okugenda ng'agamba nze nasoma nnyo nyina empapula ekyo ekintu mikwano abandaba ensi eno tulina amasomero aga tulina essomero ly'ebitabo tulina n'essomero ly'ensi ensi okumanya day to day life n'okumanya abantu essomero eryo tebajja ddi kusomesa ate ku ssomero gy'osoma oluzungu naye ate nalyo lya mugaso nnyo lisobola noyisaawo omuntu nga talina ate liri kati ebintu ebyo bibiri tubyetegerezenga ate nekyala opunantongerezeeko era bagamba bazadde kino nkibagamba mufokasinga nnyo ku baana tewali agenda kugunjulira mwana okuleka gwe muzadde omwana wo kyakola dada naawe okiwagira kigende mu public omwana alumamisa kisemaku anamuvumavuma n'osirika papa gwe bawa ekitiibwa omanyi otawo onofuna ekizibu ng'ogenda kugwera wasimwamisa ki bano ono yanyize n'agamba ngenda kanoonya kale zolo wano yanyize naye ayagana okuba wansi bwazolo bwezolo nagamba papa bamuvuma papa tulisiza tukuziza owulira abantu baleze bayambye njagala okulaga mama oba tofuddeeyo ensi baganda bagamba omwana wakulema gunjula ensi egenda kukola ki tewali mwavu atalina watakolera nsobi mukole ebibakwatako ensi egunjuza ttemu ensi nembagunjuza busungu eno ensi eramuza busungu nze nsobola kutwala mu kooti wala atajja kutwala mu kooti akole ekiddako ajja kukola ekiddako nze kuteeka. Life has no shortcut. Guveno jabikola wewanike. Bane tusala keeke eno. Ebigambo byemuwulidde bibadde bya Jennifer full figure. Abamu bajja kujja eri obusungu bannumbe zibanyade kivale. Nze bitabinkwatako. Bantumye kola surprise. Era tugikoze ekirungi asanyuse kwata si birthday. Bagana tandika mbu birthday just celebrating amukwano. Thank you so much. Bagambye thank you so much omulungi Jennifer full figure nakangubi. Thank you my brother Martini. Goma bwomyo sirike. Abawomu verses abalungi bewage bagende akati mwe abalungi tujja basangayo abawomu verses abalungi kakati awo tuli amasalasala bana bali tonfiirako kisirani nokwana ne botasobola nsikira omugaga seka Sulaiman ono yenyi tekagenda mu keeki yaffe oyagala twalirako sente zaffe Nengo omugaga ayagala nzije kunyaza nenkuketa niwabangamba kale ayiseewo wano emakinde ku ssaawa bweziti nange nyina intelligence yange wayiseewo neŋŋanga jaye kazzeka sigenda mpola naye zo surprise ataka tazileta hazataka oninanze hokoza birungi kyenda sobi aibine birungi rwenda kulukumi kuwadde rwenda olobulabo bwakumukomo moto nabo surprise naye zo surprise ataka tazileta hazataka oninanze hokoza birungi kyenda sobi aibine birungi rwenda kulukumi kuwadde
Okay, abatulaba mikwano ena gye twatandikidde mpaka ano tutuuse mwebale kubanga mubaddeko ate tweyanziza client waffe eyatwesize n'atutuma okubanga tunoonya omwagalwawe omukyala Jennifer ayina nno lyakuyita ye akwongerako honorable bannanga abantu bagenda kunyiga Martin banyiziza olwaleero akuyita honorable ayina bwakuyita Martin bonyiziza olwaleero tusumulula jangu kwate nga nsumulula essaawa sumulula Jennifer full figure disiti yeno emugamba abantu Mavini phone buli omu amumanyi Mavini phone yes ate tatunda fake oyo mumumanyi Mavini batagamba teyabaddemu ate bulabula nakati mwogere ate munatugamba ki tebaddemu essaawa omutanyiza wuyo essaawa nalooza mbu just saawa nayo simu ana bagamba nga basiba smart watch yaŋŋamba omukazi yamugula smart watch mitwalo 5 ayagala bagende kalangala amulye omukazi yamugulira smart watch namugamba tugende kalanga tusolewe kikakasa kintu yakigambanga mukwano gwe gasiya nika tebibadde mawuli ojjukira byabingamba ne mukazi ogende kalangala mitwalo 5 yagigula emitwalo 5 agende kalangala yamugula smart watch naye nga ayagala bagendereko ekalangala amale wiiki mmeka level y'emitwalo 5 mukazi ayagala akalakati alengagenda okalakata munno lukoba naye bulabe bukanyamba jangu obalage bajja kugamba tulimba naye bannange buli kimu ono Martin buli kimu oli gino buli kimu enkola gyakolamu ebintu buli kimu eno just bapakinze lukoba bapakinze parking era lubeera lwokka mubeeramu n'olulala abiwulira abirengera nga birengera era numanyi sizezammwe kati eno saawa olukoba lugenda kuno gyetoba n'akakyaja ka magnet kyekyo kyennyini kati eyo kyaja ekitwa temuba nga zina iphone zino eziri latest tezibaako simanya kitwe kino biki mubaamu ani USB ezimu noba temuba na kyaja kati ka magnet kano kalaba katuula wano kano okimanyi nagenda okugula kyaja ya iphone baginguza emitwalo oligino wali bayingizamu ku Apple wali era nga ku Martin bajinguza oligino emitwalo 10 nemeka 15 original first charger ya 16 charger ati ekitwe kino kano kayingira muri bwe bati muri wa charginga kano kayingira mu kitwe kano buno kino ebitwe biyingira mu buno obutini kati muna tusonyo abama milioni kyokozesanga kibi ngambe ntya mukulu abamu milioni 2.7 muzinonya kola capital ploti number Mavini baso deliveryinga wane eno wennyini tuina omanyi nti ate nayo bagiteekako screen saver nga batuteeka ku simu ereme kulubuka kati agenda tufunirayo screen saver yaayo wanetuuleko ka glass bajambaze nene bali nga bifaanagana n'olukoba erina ka screen saver kako nyambaliza olukoba ngenda mubuuza waneeno agenda katuleetera mbutuufu keetaagisa bwegwa tefuna buzibu screen kagaadi kungulu nga kafaanana n'olukoba ebbali lwammeka 5 basobola okukaderivalinga wano ku lw'ebusaabala tebasobola kugiteekako alina kujja nayo omuntu n'agiteekako awe kale ssebo n'olukoba olw'ekikyalo olulungi kale kamubuuza olukoba wano kubanga bwe bakateekako ebikola ebbanga nga tebikigize ate olukoba ssebo olulungi olw'ekikyala waliwo zino 15 naye nsaliraako kale ssebo bukanya awulira ye tabiikiriza olukoba 15 kanagamba olukoba olulungi lubanga lwaki essaawa nnomo
kati ne kano ke5 ne wano 15 gyabiri kati okiriza mugenda mu line I just connect ku simu wali ku iPhone no receiving ira wano kati ngabwe nkubye kati gwa bingamba Martin abikoze bane bwetutyo kirungi nange njagade tusumululenga wendi nze nsina nagikwata speed ekintu wefula tomulaga nti omanyi yena alowooza okakasiza yena alowooza nti oli weewe kano kachaja Jessica magnet amanya nti alina weewe kumbe kachaja ka magnet okitegedde n'otayingizaamu ateekemu n'ebintu bukanya media omuntu gwoliko oli kaliva naye nga bannange katubasiibula emikwano gino nga Mama Martin okitegeera emikwano kikulu era batamanyi gikuuma mbasaasidde Uncle Martin, thank you so much mukama akongere emikisa n'obuwangazi mu kubika musayi gwa Yesu mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu amina so nja kuwa contact y'omuntu wanga mesenza zange ziri meka njagala nziba emitwalo 3 mwemeka 3 net nezanga teziwera wano bukenya gwentandikira giri emitwalo 3 net kubanga tewali yazikutteko mu line nze kwatidde mpaka bukenya nezolo bentandikirako sente zino zinyuma kati zize bampeera mu kirabo naziteekeyo sizikwatanga nako alright banna nesente zijjemu tuzirye sente zijjemu ekirabo kyange mukirekawo mu ddiiro oyagala kusiga nga okirabako kinyumira nga kiri awo mu ddiiro fulawagala n'abizanyisa nayasa baluuni Uncle Martin mukwano neyanziza mungu akukuume akwongere emikisa ne ssente amina bannange naffe Uncle Martin webale twagala omanya akwagalira omukazi omuntu wayagala omukazi kiriza naba akwagala webale munange twagala bakitegedde atabula emikolo tayagala giggwe bulungi alayira awulira alina okwonoona ayagala ayonoone naye nga banetweyanziza mikwano tusaba tubasiibule nsigadde nina kawombe Shifah Hope YouTube channel wewunyisa omwagalwawo surprise your loved one wali wonna tulina ne shempi abagiyita spend a day with Hope Shifah tukulonda oba bafaani bo bakulonda ne bagamba Shifah tuleetere gundi leero ngenda mbayitira abaselebu bammwe bonna olabe the other life of celebrities apart from life uljo gye mulaba mu mawulire kati waliwo abalaba Jennifer tuseka ensonga ayogera zibuulirira beewuunya Jennifer omupya gwe balaba so tugenda bba tubaleetera mu sheeyo spend a day nze mumanyi kyova olaba era nze nagamba omuntu Jennifer byonna byanyuma byayombya ne kusaasira baba mukwano kati mmwe muteekeyo ebyammwe mmwe mulaba nga bawakana ne bafana ffe Uncle Martin yangambe noonya emmotoka yangambe kujja kunoonya emmotoka nenze bane omuntu n'akiŋŋamba nze ngweddalu mbukanya jangu Martin yangambe kunoonya emmotoka tanangamba kunoonya keki na Apple Watch yagambye kunoonya mmotoka bino just bya just anti simanyi kati kigula luggi yangambe geno noonye emmotoka awo ali yasimanyi bagiyitaani yangu ene iPhone yampa $5,000 nange agula iPhone ye wow buli weekend yamwasendeza black coffee weekend mwana nikamna iba muwono ndabala ka weekend coffee na making sure ndonyedde ka coffee ongo omuntu nolowooza bulungi out inogenda out ngagamba mu weekend coffee wogenda mulungu obola zewa nenga yo weekend coffee inokuberamu nga tubera kusawa inobera mwavu oma weekend bajja kuba awasa twagayingira oba 5 I know oba 2 nga yesuwa wini wow muvubuka nno muto nalabye ebifaananyi bye yabimpeereza yasoma yasoma odo kati olwo otandise okwonoona show otandise okungabira abasajja nagambe omusajja nesibeka ayagala okunemesa tabiba byakwetega twala Martin gweno dawo olobe wekoza wano omanyi abamwetega obungi bwabwe tutandike entalo bagata mancha ayagala wabayo abasajja abaliko entalo mama nkutandirewo nawe katigenda ne Martin tetulina kyetwalabye naye mama oyambadde alina obutiti oyambadde kusinga obuwanvu bukenya jangu bukenya yaliwo naye totwala ojja kutomera kifuluzi twala Martin naye nga Martin yabagambyeko tayina
Nenga bannange. Nenga bane twesekeramu. Nalongo. Oyo no mwana wa Nalongo. Nenga batumireko abantu. Mwana wa Nalongo Teresa mama Nalongo nkwagala nnyo bali kuzindalira matini. Alright mmanyi nnyo. Omanyi. Oyina balaba otumirako. Naye bane obuseko. Jennifer ino obuseko bwasesaawo. Ne saba naye abamulava omulaba bwagitunula. Lwaki mama tuli muntu ndi kisolo. Omukwano gugoza. Yanzalira matini. Wallahi. Nja kutumira ku Emily Smith. Kuba naye mukwano gwo. Mene kujjojo Tera mwagala nnyo Juliet zawedde. Mbagala nnyo mikwano gyange bana bali California. Donzera yansanyisiza abantu. Omanyi nange Donzera mutegeera ate nga nze nyina abantu bange. Doni ate nakunyina nombuza lwaki. Doni yafuna emirembe naye emirembe mutima. Thank you. Akola content w'abaana bo mulungi ennyo. Yes. Bannanga abaana bamuwadde emirembe. Bannaye Donzera nkubuzaako ndabira abaana. Yeah. Bannanga abaana bamuwadde ebintu byakola binyuma n'abaana. Nze nyina abantu bange bentegeera nga nze namutegeera. Gwe noba ojja ng'ogamba kati nze ntegeera Donzera. Bannange Doni anyuma n'abaana weegomba n'omulaba. Oba akyusa life. Oba yeetamu abantu. Nedda bambi aleka akyawa abantu. Yayamba abantu bangi. Bamutusappoitinga. Ate naye bw'ayagala aba ayagala. Alinganze. Abantu bamutusappoitinga n'akyukira ddala kati ali ku baana be bafa kasingako. Kati nze ne Doni mumanyi one on one, I know her. Nze mba n'abantu bange. Nze ku mukutu gwera simu minsinga Donzera. Sijja kulimba. Akola bibye. Akola bibye. Aina baana be family ye. Nago wali olabe n'ava buvyeri n'amuvuma for no reason. N'ava buvyeri nti yavumye omuntu. And Doni. Doni n'avuma omuntu. Tekibangako. Nze Doni namulabanga yayombanga ne big guy yekka. Ng'ate ensonga za mutima. Ensonga za mutima zo zaali zaabwe z'abaana. Naye nga bayomba nnyo nnyo. Naye ate kati era Mukama yamuyamba. Omanyi omuyaga guyita. Sitaani anti kati nakugamba sitaani atambulira ku bantu. Abantu balowooza sitaani yona ayina ebiisa ebinene, ayina agagundi, alinga kimonsta. Ate abazungu batulaga firimu nga balaga sitaani abaddugavu be ba sitaani. Sitaani atambulira ku bantu. Omuntu ajja mulamu bona akufukira sitaani n'atata n'obulamu. Ate nakuzo sitaani takyatuma yeesitukira ali mu bantu ba bulijjo. Ate sitaani ayita betuli nabo abatuli close. Abatuli okumpi. Abo. Bane mbalabyeko. Mbalabyeko nze. Simanyi bukyalina bujja gye byava. N'olumana engalo ezikulisa. Bwanjoka. Omuntu n'akola ettima ku bantu be n'ababe bennyini. N'ababe bennyini. Opo omuntu akwana n'ekintu family zeewalana. Ate omuntu asukka omutima omubi n'amayiza ng'agwekozeeko. Nga agwekozeeko. Kuba bw'okola ku babo bwe wazaalibwa nabo ettima kitegeeza olidyekolako. Nabyo omuwala bambi kadama yakomyewo. Nasanga nga abaana be bonna basatu baafanga ne ssente baazirya. Omuwala yankabiza amaziga obutolwa nnumi abaana basatu. Tebamubikirako n'omu, tebamubulira omwana yafaata, tebamugaa nti omwana alwala atya, abadde akola ssente aziweereza. Nalabye omuwala ng'agenda kwetta naye nga famire yemutta. Maama we. Maama ekikulisa ssente z'omwana awooza atakuwadde. Ab'eŋŋanda bannange ekibawalanya. Okimanyi wala ab'eŋŋanda baloga abaana abo baleme kudda. Nga ssente zasindika bazzi. Ssente ze osiraanireyo. Ne Katonda muli mugamba ti waliwo another life after ssente ezo. Yes. Katonda ogenda kubanga Katonda yasembayo onomutuna mu maaso n'omugamba wadde yafa wadde omubbe ssente ze n'omugamba nti ssente zoli saaziryo bana zirya wano osobola okwegana wonna ne weegana kuba okakufute buliiwo ne mu maaso ga Katonda ogenda tunooti era olina kisasulira oba otya oba otya babonaabona bannange omuntu yanditi ssente za kadaama abasajja abalya ssente z'abakadaama tewandikwanye kadaama nga tomwagala era babe muleke basula abamu babafunako ne nudes obwerere bwabwe empeereza ka vidiyo ng'okoze oti n'amuliira ssente n'amu blackmailinga asigaza kyo kimu ng'akumanya lwezo ssente zazirya takwagala bw'oyogerako ngenda kita enti yekyo n'amuteekako blackmail byebyo ng'olorede yamufunako obwerere bwe tusabire abaana omuntu yansabira naye bannange bino ebintu tubyogera lwakuba abasinga munoonyaamu nsobi naye mulimu ebintu bagenda kunvuma nze kati nze mmanyina bulungi ekigenda osooka okunvumya nayambadde yero ekyo kyo balina okuŋŋamba lwaki nayambadde yero ate okumanya abantu babi tebajja mmanya nti gokutta obumuli buli mu redi ekyo kyo tebajja kiraba naye bajja ga Shifah biyero naye nze ndi mu nsenkoowu oba babiri bebandabye oba anyanjagala sikyegula sikyakolaki yikiri we yafa abantu bali baloza tugenda kuva ku NRM nze sisobola kulekayo okuwagira NRM for my life era sisobola kukeera tunamukamane negana NRM kale siwagide NRM mpagira mu 7 so what kiringa omuntu agamba njaga gino sale musale nze jengenda sente zendya nzira za sale musale ne sagala mu 7 is it
Onga musale Museveni ki anti kifaanana ng'okumuntu okugamba nti akwagala nnyo naye ayagala nnyo flower naye tayagala gwe kati nambala banye wa muwozi ffe tuli timu muwozi Museveni akaddiye nga babasekerera toyagala nnyo omwana gwenzaala kyobola politician alina okuba omugezi ennyo kuba badde eri ne baseka tetulina politician tuyina enkwezenge ezetedde okulima ne babaana b'abantu okubasuula mu shit singa abantu bano tebagana kuyafusinga n'okuwona tekuliiwo baleka baliko bafuge paka lwe balifa abaana beni babalimba propaganda nafuga propaganda yo mwana ajja atategeera aba alina entegeera yeyeyo ye mugambi yalaba kyekitufu mama nze kigwa leero ntebe n'omutunuya ayino ebakola ki n'osiga obucayi nze omukuzi sirabanga bucayi bwe buti ebyobufuzi badde besijja esimba emirundi nabo tebeeyagala nabo bennyini abantu nga bo they don't love themselves ng'omuntu kuba Jennifer tisabanga nze Shifah neeyagala nonsanga nga ntunuulidde oli bawe yamuproposing damwadde emmotoka ennungi nemuvuma nendaba kimmina kitunula bulungi kibebi kiina omulenzi omulungi beefunye nenvuma nga nze ndi happy kunze ku mutima gwange ebirooto byange bali be babiinako nze kambavume mpulire wempulirirako obulungi okakanemu kati bwebo problem yetwafuna waliwo abantu abali balowooza tulina kubeera ku level emu nabo buli lwokulakulana mukama mulwakusumuusaamu abalaba nga ofuta kizibu gyali so nga yandikwebuzaako webuza banajja nagamba nfa tukole ffenna bw'omusembeza ate nga ayagala kulungira butwa be bantu abo bebo naye tetulina babaamu era tulina bayiga bwe tubabaamu tubabedde nabo tutya tebagenda kuvaawo kuba obukyali nze neewuunya abasajja Yesu yagamba Peetero nti enkoko ejja kuba tenako okulima emirundi 3 enkoko enaba tenako okulima nga oneeganya emirundi egi namuga tekisoboka mukama wange ani akukwatako muti nze kanfe ku lulo tekisoboka enkoko ayita nebakweka okulima bamubuuza omusajja ono obadde naye nti nedda nze simumanyi ekyo ng'okijjeeko Piraato yababuuza ku Yesu Kristo omubulizi w'enjiri nono omukwasi w'abakazi balaba omutemu omussi ani gwe tubatulekawo tuttaani bamugamba tuwe balaba akwata abakazi omutemu Yesu bamutte bamukomerere kuba abantu bagala nnyo webale nnyo kati nze nina ebintu byeseewuunya nze ne bwompalana ekikulu toyingiza mu mwana wange nze maama wange omwana wange si wa media omwana wange entalo mulwaneza mwenga mmwe takwina batonayingiza babeya babayina n'omwana wange takulumbangako tayogera nga nko naawe naye ovuddeyo okutta omwana wange omutadde munosensi wo okutta omwami wange omutadde munosensi wange mbanja kufa naawe ogwo teguzikira nti tegukoma gwo ogwo tegukoma nze buli muntu yateeka omwana wange mu lutalo alina okifiiringa kyensobola okugamba nze sizikiza nze ndi Nantalo nze ndi Watcharod Nantalo your other name is Nantalo Watcharod siti ampana siti abiduduma siti siwatisibwa kakati mukama mwebaza yankwana ogwo mutima n'amala ebyo yabinkola nabyo n'amala so omwana aliwa ine fitima tukwe ku bifaananyi aliwa mutukwe ku bifaananyi kuba tukwe ku bifaananyi opampereze opakateze surprise bili jukira nyina kebera ate mu records I have to go back yali wa wano bawebweru yali webweru nsiiki Canada wa omuntu oyo yenna ne wali ku program omugambanga nti mwagala bambi naye yatunuulira bye wali oyitamu yabiraba situation yagiraba nono kyembadde mpita mwakyayo matini bebana abantu abali b'emyoyo balaba abantu abatulowa emyoyo be bano mutukube kalate kino kyekigenda okuyombya abantu obadde oli mu kulaba Shifah na Kawombe tusinkane nate